Okay, kusebe track kuli. Ando unako uralero, tulu wano kuwa studio. Pia Pounds, ye brand ambassador unako uralero. And of course, tulabi Eddie Kenzo. Blessings unako uruba diru wa mlembe nyu. Tuline Pia Pounds, the beautiful Pia. Pia na kupenda Pia. Hey, njaga la nitu aleko Marina. Uh-huh. Onyozi roko zoka na belea. Hey. Uchimanyi, manekilia. Pia, wano tulaze nchitufu manekilia. Munange, I want to chat about another Chirinti, I have no part in this. Zendi Mukozi, the brand ambassador, nga wola ba Infinix. Where kwataka nange, I am not the owner of Infinix. I'm just a brand ambassador. Okay. And it's the same thing that happened. These guys contacted me way back because they work with the producer who works with me in my music. Same. Yes. Okay. So, of course, yaita sobola tegenda. Na yaita Celine Dion. Ngachidabo Tracy wendi wani. So yes. So chidabo Tracy. So kwa tubulide. Why you? Rachi balonda gwanda. Uchidja chitia. Wawulidoti ya kasimu bakubida. And I worked story. Nkola gana wamu ne ABM. We are a ABM ye label. Yeah, it's not a label. It's a music hub. Kale, let me introduce it very well. Bachitegele. ABM, wali wamu abazungu, bava Sweden, neba na Uganda, bava Uganda, bako watagana, neba agalo kole chintu, nga chiri international, nenga bagala tandikira wano mu Uganda. Kati music hub, eringa design hub, weli yaba ntua baku webifananyi. ABM yali wonga music hub, ntino, abawandisi producers abagalo yiga abagalo yimba buli chimu chigenda kuba kitandikira wano. So that's what it is. I am the face because ndi muyimbe nsobola okwogera on their behalf. Boche batasobola kubera nga bakola buli kaseera because most of them are up and about looking for money. Nze of course zikati wano ndi kola sent. Change je musinzo leta nga mu ABM mu industry change chije balese. Well, basinga kwagala ku upgrading a music kwa Uganda sound ye nengeri just solo traveling amola wakati music kwa Uganda tuimba nengeri just solo funa musente enyinje ntufu is through shows yet nga abantu abalala bakola online sales iTunes which is Spotify minji nyo music takoma kukuba show solo banga toenda na hit nenga ku music wall yako ekitali mu Uganda oyina soka kuba hit gulwe kumanye oliokota ndiko lyacho katenga abantu bateka sente nyinji nyo muche. Mu music wawe osanga nga katinze sina kuba hit nkazi ndi wano naye mnaye sente muchikanda zimala ya mataka nga tunze eh amataka gonna gonna nga tu ngamazeo desati mukazi watu na mwenyu enako yokola chi ni music ali expensive by the way naye akaviri wigi yano mbale nayo kati emyaka tugenda mwebi sina chusa so it's yana jwali mu high brands eh what you kidda lokuba nali ndisize. Anyway, music is very expensive. Kati abantu oli wajana kugamba nti no. Music osobola mufunako. Kati ola banze ndi ku endorsement guno mulimu. Osobola sanga nga omuyimbi wa Uganda afunye endorsement ya Apple Music. iPhone or something. Labels and enene nga fashion labels, beauty labels, telecoms a lot. Naye mnaye. Why? So kombulide. Eddie Kenzo goa mujise obanga tumulayo ku stage ne tugamba nti pia ebintu bino soko otubulire ku kya Kenzo kye batamanyi ekisinga obukulu is that Eddie Kenzo tasobola va mu story yange. He will forever be part of my story. He's like my buddy era mbada wanga ndi kwata interview munga tuli kwebonga ko bwebonzi because toyagala nyo kweyagala echensuso sisabala. I don't think wali watching chensabala okola nga sebuziza Eddie Kenzo era nze ya mu connecting nga ne mu connecting ne ngamba bambi tondese Eddie Kenzo and Big Talent ne bajane bakola chi ne baba be baba performing nga wano because that's home, we are a family. Kati nze nga brand ambassador chenyi no singo okola kwe ku making sure nti no every single Ugandan amanyi ABM what it is about. It's not about stories, it's about making our talents better or our lives better. So everybody is welcome here. Wano tewali wobi ebyombu smanya gundi wawala na nani tebili wano wano wali wo just good vibes. Ochali signed under Big Talent. Contract ye chaliko. Ate entia. Hey, kumele contract ye chaliko.
A single bafani since I'm not officially out of big that like the track one the country no kale to kugobi or bakale games the kale no it wasn't like that in the Nakowa Bukoi and get around to Jabali Bampisam Jabali Bam Simanya Tepia Smanya Ingira Re Masmanya Wala you to be okay at it gonna be okay to be like go akowa bukoi. Yeah, I just felt like career yang agenda ba affected just because I'm signed under omuntu eyatandikawo ekiroto kye naye mukenyini tali happy basi baba mwogerera olinya ku stage bakuvuma. I decided, you know what, nakambalekere my dream wendiba kufuka star ngandiwa kuchikuba. It doesn't matter where I am. It doesn't matter. Should you expect one day oluyimba rapia pounds ngafyanged Kenzo this year? Engage tumulabye nti azze ku ABM amusanyufu nnyo okuba nti pia otuse wotuse. So this year 2022 oluyimba tusobola dusubira pia. Simanyi sinaba byogerako naye. Omukulu wabadde yogeddeko naye ku luyimba. Sinaba naye sirina lunaku nisobola musaba kintu n'agaana. Kiki oyagala okwebaza abakulaba ku BBS so fine sawa zino ku round about. Banange bafani ba BBS bona ababeera ku YouTube ababeera ku TV, you guys love me, you really do. Era nange mbagala nnyo. Omanyi waliwo interview ezimu eza okola interview nga weewoza nebya relationship ndyawo nguluba bugulubi bannaye. Twakumali ku wali ku brands ng'otugambye nti olina gw'olina naye tomanyi kati naye yagenze. Ani gwe nagamba awo nali nsagabya. Tewali pia. Pia tewali muntu yanena kati ayagala je wabaddewo naye sikati sikyalishuwa sikitegeera oba omwaka tegutandise bulungi by the way. Omwanga nsaba Katonda omwaka guno guggweko nga nina relationship oba gye nina nga nnungi nga tebamanya abantu batwogerera oyo omukazi wayambala obi mukyawe mutuleke namwe pia bakola batya. Abantu batya okutudetinga ffe abayimbi naddala aba upcoming artists. Kati depi omanyi kyetuba tukola tufuneyo serebu munno. Sisobola. Obanga ffe businga oyo. Let me tell you, I'm not siri kunoonya relationship, noonya hit. Right now ekintu kye noonya. Yes, nina omuntu gwe mbadde oba kale oba nkyogere ntya. Weegomba omuntu n'obeera ng'oyagala mubeere wamu naye nga ebigaana bingi. Oba oyagala ba ssente. Nga ayina mukka ssente. Ate ayina ssente nga. Nga tugenda kukola ki? Kati love yagumiikiriza mujja kukola mwezimbe. Ate ayina ssente n'ayina it's okay. Naye mwina okwebera nga you add something mweyongerako ekintu like buli omu ayina kyateeka ku bulamu bwa munne nze ndeeta beauty and brains. Mbo ina brains nyingi nnyo pia nakupenda pia. Gwe ndi mugezi. Wajja kulaba report yanga. I'm graduating this year. You're going to see. You're going Makerere jambogo. Makerere bage. Ba maze. Maxi zange zaite zitoka makerere. Zali. No gena ku institution. Zali zito. What ku FFF bossi? By the way, nze enkugambye ebya relationship sibyendiko. If I need love, love is everywhere. I can't. Who is your crush guy? Oba mwena bila tuchera bile. Tudam. Mwena rambia dalapia. Tukotuza kutuka demu kama biga. Gai chigo go crush ingako. Nali nsaga. Nali ntamide. Kale katika nunga tutamide. Nze mungu mention ingira manyo ngame tiyo yo. Chosen blood. Hey! Adiyani nyalivawa. Simo, I don't even know him personally. Wizo. Ogana kogera basajja bonna bali mu industry. First of all, I cannot date a fellow celebrity. Yes. I can't. I want to date a muntunga. No more people. Yeah. Ngafe. Pia sibula abantu. Bale echo chintu chinsi. Funya na senyiga. Pia. Pia simula bantu be wano. Eh kakwa taka zinda. Your love is deep and delicious. Mwana gwe. You deep and delicious. Mwana gwe. You deep. By the way, mulaba eh. Lero sikunamye. Omwaka guno sigenda kunama. Ngenda kwambala empale nga mpanvu. Oba kyekyo. Ne pia ne figo ina musebo. Ya ne figo ina. Mukaza kyasinze omubiri omulungi mu Uganda. Pia.
Wali okimanyi mbadde sikwetegerezanga bulungi. Nina twali mu dress. Ngenda kubera nga nyambala decently. So genda kunamira mwana wa muntu yenna. Paka nga nfunye heat. Ato unya bulungi. Paka nga nfunye heat. Piyo unya bulungi. Kuba wali omuntu yagenda. Piyo unya bulungi. Alekera okunta mwana nchi ayogera. Omuntu yanga mwana piyo oyambala atato iwani na mtewali music na maka kale. It's okay. Kati every nazisazeko. Sigena kudamu kola wig enjala zizino nacho muziraba balage balage enjala nacho yes okwambala decent nga we mundaba engato sizili ezimala ko we ngenda kuba nyambala obukondo bumpimpi butyo wenafuna heat awonse guke kale wamaze nkwagaliza birungi biri abiri pia wange munsabire nfune ku luyimbo olumpisaawo banna nze nsaba bali ne balaba njagala gula taka tata wakula asula mubi njagala gula taka tata asula mubi asula nae olohi naku eri mu industry wa enaku kati omanche tuba tukola bye tubasibule tujja kogerere celebrity track subscribe.